Sumba wesa zekule lia Kampala. Chitafe po simogele da sabia badianko ni naba saminari ya bawele dobu faza onuwa lido kumikole jindi na mluti kerubaga ukubele abe simu mpereza ya abwe. Omsasu wafe kamama sembe katuwe bisingao. Namunji waba kiriza beye kukasozi wano kerubaga. Nga abadianko ni kumina muendaba uwebwa ukutoso doti ati naba saminari yo musambu nga bawebwa ukudiako ni era mu kutambira ekitambiro ekikulembe ddigumo mukolo guno abasumba wesaze kube lye Kampala pose mwogerere mwasinzidde n'abakakasa nti omulimu gwe bayinza muli mukulu nnyo ate gujjudde ebintu ebyettendo era tebaguzanyisa baganda bange abakole babalaze naye mumubeeranga kumpi kwesiima kumwesiga ajja kubataasa era ajja kubalabirira. Eke njini ya tukamba inga kutuonya uwaka we na kutukiri uwe nyewe lala ili mwongi wako kwa kisama kutayo mtuwa mkaka akenye ya kesa kini tunonye waka waka abala wano ya bilala kisa zeo kunonya waka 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 tonda aono mnyuere ebilala wiki ya kuongiri wako masa wina mkisa mrekino mwaisenyo ekikemo ekyo mulembe guno ekyo kusosowaza ate batatugamba mweyolemu omutima ogulumirwa bonna musome ly'okubiri libudde mu bbaluwa eyaba Roma mukama atujjukiza nandi bali luli bangi anebitone era tuli mu buli gumu ogu Kristu yekeeya mukama abaliriza nga atugamba yaliko batwala asiteko omwoyo ajuna abanaku abemusanyufu abooluganda obwalina muyiiaii n'abaganda bamwe batosezuuti muwuyirenga bulijjo nga muli waka nabo kuba sabasaka omasembe wano erubaga. Embeera ku muzikiti omukulu ogw'e Masaka ebadde ya nnyiike na kiyongobero kyennyini olwaleero abaisiraamu bakunganya okujjukira emirimu gy'abadde Supreme District Head wa Greater Masaka Sheikh Sheihk Nduga yafudde akawungeezi k'eggulo. Tom Sekayinja kaatuwa ebisingawo. Wabaddewo okulukusa amaziga n'ekiyongobero wamu n'ennyiike ku muzikiti omukulu e Masaka okuva mu basiraamu n'emikwano gya Sheikh Sheihk Nduga abadde disikadhi wa Greater Masaka ng'ono yafudde olunaku lw'eggulo maiti ye bwebadde ejjiddwa mu maka ge ebisanje mu kibuga Masaka n'ereetebwa wano ku muzikiti omukulu abasiraamu okumusaalira swala tijanaize ng'eno ye swala ey'omufu. Ngokusala tekunnatandika Sheikh Hussein Mustafa ayogedde ku mugenzi abadde district kavi nti mu bulamu bwe ne ku myaka gye abadde byakola byonna ng'abikola asembera eri Katonda n'agamba nti kyannaku abantu abamu eb'emyaka enkaaga nsanvu ng'ate bye bakola beeyongera kwesamba Katonda. Bw'atyo asabye abantu buli omu asonyiwe Sheikh Nduga. Kyannaku nnyo nulumu okuwa emyaka nkaaga nsanvu ate nga weeyongera kwesamba Katonda etanyuga wallahu yatawalla salati nahku bidawahir wallahu yatawalla salati ebyobuntu sekanduga akuza asembereri Katonda. Omumyuka wa Supreme District Kadhi Sheikh Sheihk Ssentongo agambye nti omugenzi Sheikh Sheihk Nduga abadde wankizo nnyo mu buweereza bwe n'agamba nti bonga ababadde bakola naye tewali yali amulabye ng'asunguwadde. Bakadde banga bali wano mbategeeza nti mukama wa ono Allah bwaka nti abadde wankizo mufe ebbanga lye tumaze naye tutambudde naye nze n'abalala tewali yali alabye kusungu wa Sekanduga na yenga mwono wadakuwa desu mwenyeza. Omukiise wa Buddu mu lukiiko lwa Buganda olukulu Sheikh Sheihk Bwanika Kasonso agambye nti Sheikh Sheihk Nduga abadde mugezi nnyo era nga amanyi ebyafaayo ebyobusiraamu n'ebya Buganda. Akuza omulimu gw'amaanyi nnyo musajja yabadde alina hisitole y'obusiraamu bonna n'eya Buganda n'abantu bonna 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 abali mu kitundu kyonna kyonna so nga agimanyi nnyo.
Mchisera chino maiti ya Sheikh Ndugezi Dwayo Makage Bisanje ngokuzika kugenda kubera okusawa 10 ezole gulo olwaleero. Tom Sange Kayinja kula CBS wano kumuzikiti wa mkulu mu Masaka City. Ekitongole kya Buganda eky'ebyobulambuzi ekya Buganda Tourism and Heritage Board kitandise okusomesa n'okulambuza abaana bawala abagenda okweta mu mpaka z'obwannalungi bwa Buganda ez'omwaka guno. Bannalungi bano bavudde mu masaza 18 agakola obwakabaka buno bagenda kusomesebwa n'okulambuzibwa ebitundu by'eggwanga. Ng'omuwanguzi agenda kulangirwa agenda kusomeza 2 Septemba ku mukolo ogunaabeera ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo. Nteekateeka eno yanjuddwa kitunzi wa Buganda Tourism and Heritage Board Omumbejja Karo Nalinya, ng'ono akubiriza abazadde obutakotoggera baana baabwe okwetaba mu nteekateeka ng'eno. Agambye nti abaana tebasaanye kubakugira babula babawe omweganyo okuzeetabamu kubanga zibayamba okwekkiririzaamu. Kazi no zatandika dda okuva mu masaza era bannaffe abaleyo temugamba nno twabadde ne twerondera abantu baffe abantu tubajje mu masaza abamasaza ab'enjawulo batuweereza abawala abalungi bajje bakikira masaza gaabwe wano wensinziira okkowoola abantu mwenna okubeera eyo nga muwagira abaana bammwe buli mwana yenna avudde mu saza lyonna temumulekerera tayimu ey'okuvootinga egenda kutuuka mu mulonde. Omumbejja ategeeza bannamawulire nti maama n'abagereka Sylvia Nagenda yasuubirwa okuggulawo empaka nti yasuubirwa kuwola okuggalawo empaka zino. Bannalungi okuva mu masaza 18 aga Buganda boogedde ebyabasikiriza okwetaba mu mpaka zino. Amanya nze nampeera Shamira nga nviiridde Kyadondo. So nasazo giyita Luwombo Festival naye nga tetegenda kubeeramu nti Luwombo lwokka naye mugenda kubamu ebintu bingi nnyo ebirala byetugenda okuba nga tusomesa abantu. Yes, abantu bonna n'abavubuka abatalina mirimu, abali abatalina kye bakola. Erinnya Nabulya Sydney Kavuma. Ngenda kwolesa bingi nnyo ebiri mu ssaza lyange Kyadondo, ebyobulambuzi n'okuzuukusa omwoyo ogw'obulambuzi n'ennono mu Buganda abantu gye basuuliridde. Abatuuze b'ekikuuta mu ggombola y'ekitanda e Bukomansimbi mu Buddu beekubiridde endulu eri abakuumaddembe babongere obukuumi mu bitundu byabwe kubanga obubbi busitudde butenkundi. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior y'abirina. Kikuuta ke kamu ku bubuga obukulira ku misinde emingi e Bukomansimbi eno naye nga bwe bagamba nti Kikunta bwakunta atwala n'ebyataaleeta, abatuuze bagambye nti okukula kw'obubuga nga buno ate kuleeteddemu n'abazzi b'emisango. Mu lukiiko lw'ebyokwerinda olubadde mu kabuga k'Ekikuuta, abataka banokoddeyo obubbi obwakkondo abazigu mwe bamenyera amaduuka ne bakuuliita n'emmaali y'abasuubuzi. Basabye abakulu balowooze ku bitundu bino ebikulira ku misinde emingi mu ngeri ey'enjawulo babyongere ku bukuumi. Babegaka badde babeja amayumba baliwo edduuka lya sola lebabega ne bazibba, eddala dduuka lya chakala buzi bazibba, amatooke bagateba, obubbi bubadde bukoleka. Salon Kalema Fred Paxi amyuka RDC agumiza abatuuze nti bagenda kumyumyula ebyokwerinda bafufugaze ababbi. Ku lwa CBS FM ey'obujajja Nantasingwa, Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Ekitongole ky'Obwakabaka ekikola kutumbula obulimi n'obulunzi mu Buganda kye Buganda Culture and Development Foundation BUCADEF kisitukiddemu okubangula abavubuka ba Buganda ku ngeri gye bayinza okutumbulamu ekirime ky'emmwanyi n'ennima yaakyo eri ku mutindo kye basobozesa okukifunamu obulungi. Aba BUCADEF nga bali bumu n'abavujjirizi ab'ekitongole kya Kampala Domestic Tours Limited Sako Private Sector Foundation of Uganda, enteekateeka eno bagitongolezza mpukwe mu ggombola y'emukungwe mu ssaza Buddu, ng'ate enteekateeka y'emu baali bagitandika kudda mu disitulikiti y'e Kalungu. Yahya Mutumba akulira entambuza y'emirimu mu kitongole kya BUCADEF agambye nti kaweefube ono gwe baliko wakwagazisa abavubuka naddala abaana ab'obuwala nabo beenyigire butereevu mu bulimi bw'emmwanyi. Yeyamye okuteekawo emmerezo mu buli ggombolola gye bagendamu n'okusomesa abavubuka ku ngeri y'okwetangiramu akawuka akasaanyawo emmwanyi zaabwe.
twagala okulaba ng'ekigendwa kya PSFU kivaayo bulungi ng'abawala tubaleese mu pulojekiti eno okuyiga n'okuganyulwa emigaso gyonna banye nga bali ebitundu 77/10 abalenzi babeere 3/10 lwaki kubanga omwana omuwala omuvubuka abadde alekeddwa nnyo mu bintu bino tamanyi ssente z'emmwanyi zibeera zitya era obalaba tebabifaako tubasika tugezaako okubasika naye era obalaba abamu bakubuuza ebibuuzo nga balinga abalaga nti nno bw'emmwanyi tebalina kugifunamu. Ye omukungu wa Ssaabasajja avunaanyizibwa kunoonyereza mu ggombolola ya Mukiise Mutuba esatu Mpungwe James Bukenya agambye nti mabega kawa abavubuka babadde basuuliridde nnyo ekirime ky'emmwanyi olw'obutabeera na ttaka we balimira kyokka n'alaga essuubi nti mu kaseera kano waliwo enjawulo kw'abangi batandise okuzettanira olw'okuwulira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka. Ndawula Innocent Center w'ekitongole ky'abavubuka mu Ssaza Buddu agambye nti enteekateeka y'okumalawo okwekubagiza mu bavubuka nayo egenda kubayamba nnyo nga beeyunira emmwanyi. Abeetabye mu musomo guno bagambye nti kino kibawadde essuubi nti nabo bakyasobola okwettanira ekirime kino eky'emmwanyi ne bakifunamu ng'abalala era ne beeyama okukozesa obukugu bwe bafunye okutumbula obulimi bw'emmwanyi. Feno nga abamu ku benyigidde mu somo guno batukoze bulungi nnyo kuba tuyize batusomeseza tetukomye bukomye kusoma bya mu bwongo wabula n'emmwanyi nga tuyinza zikwata mu nnimiro ebirwadde emitindo gyonna gye tuyitamu kuba kati ffe tukubuseemu okubanga tulondoola ba service providers abalimisa b'emmwanyi tubufunye obukugu ate tukitegeddeko n'ekirongo kya DIT kigenda kujja tukitwasesinga batuwa ekigezo ekyo funa ne certificate tukomye bukomye wano ne certificate tudala zifuna aye nebyo tuyize byenyini tubiteeke mu nkola era kati nsobola okuteekateeka endokwa n'engituusa kwoyo omulimi yenna abaje taze gwanga lya tu Uganda okusokera ddala twebaza Ssaabasajja twebaza ebitongole byonna ebitutaddemu sente okulaba nga bajja okusomesa netuyiga buli omukyayize ayize okutabula kaawa ayize okukebera emmwanyi entuufu eri ku mutindo gw'eyina okuba abayize okulima emmwanyi ng'olina ekifo w'osobola okugirima naffe babebi abanasale mbasaba buli omukyayize agende akigezeeko tusobole okudda musomo oguliddako nga batuyise nga tulina bye tusobola okuba. Amagye gayiriddwa mbungi mu kibira kya gavumenti mu ggombolola y'e Kalamba mu disitulikiti y'e Butambala okutangira abatuuze abakakkanye ku kibira kino ne bakisaawa. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Kino kiddiridde akavuyo akabaddewo olunaku lw'eggulo abatuuze mu byalo eby'enjawulo mu ggombolola y'e Kalamba bwe baazinze ekitundu ekyo nga bawakanya ab'ekitongole ky'ebibira okubagoba mu kibira ekyo ekiyitibwa Navuguru tinga ate bali batuuka kukkanya n'ab'ekitongole ky'ebibira ekya NFA nti bakuume ekibira ekyo mu nkola emanyiddwa nga Collaborative Forest Management. Kyokka ab'ekitongole ky'ebibira kati ate ekibira baakiwa bagagga basimbemu kalitunsi. Omukungu w'ekitongole ky'ebibira mu ggwanga nga yavunaanyizibwa ku disitulikiti y'e Butambala n'ey'eggomba Kibuuka John ategeeza CBS nti awaliziddwa okuyiwa amagi mu kibira ekyo ekiyita mu byalonga Buyenga, Kikunyu, Kalamba n'ebirala nti olw'okuba abatuuze nga bakolagana n'ababbi b'ettaka ly'ebibira basaayisaaya ekibira kyonna kumpi kukimalawo n'awera nti omuntu yenna n'addamu okusaalimbira mu kibira ekyo agenda kukwatibwa era aggalirwe. N'agamba nti tewali mugagga yenna yaweereddwa ttaka mu kibira ekyo nti era ekitongole ky'ebibira kigenda kuddamu okusimba emiti ginnansangwa. Omwami wa Kabaka w'eggombolola y'e Kalamba mumyuka Nsibirwa Godfrey Lubega yataasizza omusajja omu Sylvester Kakoma abatuuze gwe babadde baagala okukuba nga bamulanga okwekobaana n'ab'ekitongole ky'ebibira nti babagobe ku ttaka ly'ekibira era omusajja oyo yemuludde n'adduka. Ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala Hajat Rashida Nambowa anenyeza ab'ekitongole ky'ebibira ekya NFA nti okuwanga abatuuze akabanga katono mwe balina okukolera ku ttaka ly'ebibira kyokka bba abagagga ne babawa endagaano ez'okukolera mu bibira za myaka 49. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Bassentebe b'amagombolola gonna ekyotera balaajana olwa gavumenti okusala embalirira ey'omulundi guno ng'ensimbi ezibaweereddwa bagamba ntono nnyo okusinziira ku zibadde zibaweebwa okutambuza emirimu mu ggombolola zaabwe. Omusasi waffe Soso Kimpirwazi kagatuwe. Bassente bano b'amagombolola okwetula disitulikiti yonna ekyotera bawanjaga nga bagamba nti okusinziira ku bajeti ze baakola ate ensimbi gavumenti zyawadde kumpi yazisalidde wakati ng'ekino kigenda kuleeta engotana y'entambuza y'emirimu ku magombolola gaabwe. Bagamba nti okusinziira ku bajeti ze baakola
bali balina okuteekamu enguudo ezirina okukolebwa ensako y'abakozi ssaako ne bakansalazi nga balina n'okugula entebe n'aziteeka mu masomero nga n'ensimbi ezimu zaali zakuteekebwa mu byobulamu ng'ate n'endala zakuddukanya woofiisi. Ssente w'eggombolola ya Kalisolo Patrick Kabuye nga y'omu ku baafunye ekizibu kino eky'ensimbi zo zikutuya wakati agambye nti mukigenda bakaluubirira nnyo kyokka n'alaga ennyike nti kino kiyinza okuba nga kivudde ku gavumenti obuteeteekateeka bulungi. Kyannaku nti ebbanga lyonna zino gavumenti ez'ebitundu zibadde ziwe obusente butono nnyo ngeri ekyamazima twefubako nnyo okulaba ntubaako kye tukola naye omulundi guno tuli mu kugutamanya kituufu kye tugenda kuzzaako oluvannyuma lwa gavumenti obusente ezibadde zetwabajetingira omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 era bajeti twaziyisa dda ate okujja ng'ezisaze kumpi makkati. So ekyo kituwolekezza embeera enzibu nnyo eri abantu baffe. Mwebale nnyo Suzza Kimpirwaza ate Meya wa Nansa na Munisipaali Regina Bakitte Nakazi akuwodde abakulembeze ku buli mutendera baddemu okutunuulira enkaliriza ekivaako ebizibu ebyerimbika mu kulonda kwe Uganda omuli abantu okuttibwa ng'entakera okubawuula emiggo ttiyagaasi atakoma amasasi n'abamu okusibibwa olw'ebyobufuzi. Na obutafana na kongeche chili kumulirane Kenya. Meya Bakitte ategeza wa namaulide nje chizibu cha Uganda. Ebitongole bingi byengiza mu kulonda. Omuli amaje, polisi, nakachoke vyo kulonda. Ebitongole byensimbi n'ebirala nti atenga bifugibwa omuntu omu. Ekitali Kenya kwe kusabali mbuyinza bayigire kulonda kwe Kenya. Agambye nti eggwanga lino okutuuka okutuuka kussa lya Kenya. Lino kufuna enchuka chukezo omugunda watali kuiwa musayi era nti president alino kukiriza nti mabega yonna bibadde tebitambula bulungi ensonga lwaki mbuli kukyusa obukulembeze mwabadde nga okulwanagana. Amatebi nobe nabe tuogera bino okukolebwa kuba ine gwanga terijja koma kuffe nalabye president Museveni transition na agambo naiboma kati minister wa justice era ne basaininga byabadde mu partnership yabwe so kye tubadde tusaba ngabwe yagambye nti ali mu transition okujjako nga akoze biri ebiri waggulu emyaka gigenda tunuli abakulembeza ababaddewo singa balekawo ligase omukulu enjagala mulage kale mulage abajja bafuga bonna bonna njagala mundage kite baleka subira nti singa tumbye ebintu ebyo ne tuba nti solo bitereza netufuna nekibayita independent electoral commission tulinarabanga justice ya mukama sinsi yalenga alikololo ngomusajja nze nalimu ekitiibwa nga ndaba alanga tewali okagambo independent we need an independent electoral commission. Era mu ngeri yemu asabye bakulembeze ku mitendera mbiki ebyenjawulo batereze eggwanga awatali kusosola mawanga eggwanga lino libeere n'obwenkanya akakiiko k'ebyokulonda amagye polisi n'ebitongole ebirala tebirondebwa muntu omu nga bwe guli kati. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza Buddo Pookino Jude Muleke alabudde abatuuse mu disitulikiti y'e Kalungu bakomye okusanyaawo entobazi. Nsubuga Muzaffaru y'abirina. Pookino Jude Muleke okulabula bannakyamuliibwa bw'ati asinzidde ku mbuga y'eggombolola ya Mutuba 10 kyamuliibwa mu kitundu kino eky'e Kalungu mu nteekateeka y'okukuŋŋaanya olumuli okuyambako okufuna ensimbi ez'okumaliriza ennyumba Buddukiro. Pookino Jude Muleke okulabula bw'ati kiddiridde abakulembeze b'eggombolola ya Kabaka ya Mutuba 10 kyamuliibwa okumutegeeza nga ddaamu okulya ya Mukyungirwa ne Lwamabanda nga zino zasimbwa Ssekabaka Muteesa ow'okubiri mu 1902 ekigendererwa ekyokuyamba ku bannakyamuliba okufuna amazzi. Abakulembeze bano bagamba nti abatuuze mu kitundu kino abamu batandise okwesenza mu ddaamu zino nga bazirimiramu ate abalala bakubiramu amataffaali. Pookino ategeezezza nti buli bifo by'entobazi nga bino bisaanyizibwawo kiviirako amazzi okubula mu kitundu ssaako ekyeya ekijojo bya Kalungu mu kiseera kino okweyongera. Bw'atyo ono kwe kusaba abakulembeze b'obwakabaka ekyamuliibwa n'ab'eggombolola eno eya wakati okulwana amasajja bakuume ddaamu zino n'ebifo ebirala eby'entobazi era wasajja Godfrey ono nga yamyuka ssentebe w'eggombolola eno ey'ekyamuliibwa ku lw'eggombolola yeeyamye nti ensonga eno bagenda kugikolako nga mu nteekateeka eno ey'okukuŋŋaanya olumuli mu ggombolola eno ey'ekyamuliibwa bannakyamuliibwa bawadde Pookino ensimbi ezisusse 80,000 okuyambako mu kumaliriza ennyumba Buddukiro. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno ya Mutuba 10 kyamuliibwa Charles Lwanyaga Kabunga
ategeze za Pokino Judy Muleke nga bwe basanze okusomozwa okutagambika olw'embuga y'eggombolole ne kendedde ng'ettundu tundu erisinga obunene aba prison bali ekomeza nga mu kiseera kino Charles Lwanyaga Kabunga agamba nti baagala okusimba olusuku lwa Nnaabagereka mu kitundu kino kyokka nti tebalina we baluteeka olwa prison okwekomya buli wamu nga n'ennyumba entongole ey'omwami wa Kabaka w'eggombolole eno eri ku mbuga eno mu kiseera kino erimu woofiisi za Town Council y'ekyamulibwa ekibatadde mu kusoomoozebwa okutagambika bw'atyo ono n'asaba essaza libayambeko mu kumalawo okusoomooza kuno ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzafaru ekalungu mu Buddu. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuliza.